Segirinya embeera mbi yetaaga saala ge mazima Shamimu Malende wuno mukuletedde ng'ayogera ku mbeera ya segirinya. Shamimu Malende ayongedde okwoola abantu okuva ebule n'ebweya okusabira omwami segirinya. Era avuddeyo n'agamba bannange segirinya bye yayitamu okuva mu kkomera bingi nnyo bye byamuviirako n'embeera. Ayongedde okuyita ababaka banne okujja okusabirako segirinya era agambye omukulu ono tali bulungi nnyo ng'era namwe mumulabaawo musajja watu embiri zimwebaze. Naye ng'ate ye omukulu Wumalu agamba atajja kuweza mukono nti paka ng'omukulu segirinya nyambwa msoseyo muntana. Omukulu Wumalu awanda muliro gwe kyoba omanya naye ng'omukulu segirinya tanaba kuva mu kigambo kyonna n'agogera genyini tagayina. Twalabira obulwadde nga bumukutte nga yakava mu kkomera ebadde yakafuna muko ku mbavu bavu. Olwono n'osaasira omuzadde yakaaba bamute ate bwe babala omuta ate kakati endwadde yino n'emubaka era kakati akyawera ennemba n'endwadde. Njagala kubanga ate mbawaako ku Shamimu Malende ate musoke muwulire byayogedde okuvaako eruuyi eri kale ebyo byennyini nnyini byeraliikiriza ovanga ku muntu ayongera okugamba abantu nti bannange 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 tusabire omuntu bannange tumusabire omanya nawe gususse omuntu wa bulijjo nkwase mukama kansoke nkutuseye nabaga sile chuka chukambe tulu wano ne komedi wa femo na basajira ya mamba kitu salamu kama katonda amsasile mbili mwote na joli teka kesa la jio somura kukura manda suka amin gana ange mwasa vila shale malende ngandi bubinyo bambi sara za mwene ziko urane baga kristi na denguniko salamu yunga da wa femo na basajirinya amsabide teba za mwote wa sobote kubena ngamebele na ulu yomuchi okula uliyomu mwebali ndedala kina ekisera kyalimu kizibu nnyo kama katonda yekka nasoro kubanga amuyamba n'olwekyo twongere mmanyi mukumusabira tukimanyi bulungi nti kama katonda ajja kubeera nga amususa akomewa aweereza abantu be abaikawo empeno twebaza bakadde b'emmami twebaza bonna bamubeereddewo bulimu kapasite ye amanyi mwebali nnyo mwebali ndedala ono basabire nnyo tumusabira nti kama katonda akoleki akusonyiwe atakusaasire atakususe sibyangu okuviira ddala mukukomera mujjukire emisango gye twalimu egya Buganda Road yavunda ekigere endwadde nga nyingi netusaba ne bamuma medical attention paka mutandeka emisango gy'e Masaka ebyo byonna mugenda obigatta ekkomera ly'emyaka ebiri egamba osobola okulaba ng'embeera ebiyisoyisa ebikubibwa mukadui not ten olwekyo twagala kubeeranga senyogera gamba kimuntu kukwasa mukama katonda fena buli mwasa ne musaala ye tubeere nga mukama omuhanga gwafadde engulu kubanga kinene kyagattako mu struggle kinene kyagattako ku bannayuganda omuntu ayagala abantu bawansi omuntu akwata katono kalina n'agabana nabo n'olwekyo tumusabire mukama katonda abeere nga amususa segirinya okusabira mukama katonda. Honorable Segirinya Muhammad kansooke nkusaasira okukuluma sebo nkusaasira nnyo olw'ebyo by'oyitamu naye bw'oba okyalina omukisa wenkoledde vidiyo eno oba w'onaagirabira ng'olulimi lwo lukyasobola okwatula mbadde nsaba weetondere bonna be wasobya. Segirinya Muhammad eddogo gyeriri omusajja asobola okuzira omulambo gw'omwana gw'azaala n'agamba ogwo tegujja mu luggya lwange tayinza kubanga tayina ddogo litta muntu tayinza kubanga tayina ddogo lisiraanya muntu tayinza kubanga tayina ddogo liyinza kuzingamya muntu. Segirinya Muhammad bw'oba osobola okwatula n'akamwako ne weetondera abo bonna be wasobya kubanga mulimu ababi mulimu omuntu gw'osobola okusobya nga gw'olowooza onoonyeza justice muntu mulala n'atabitwala for granted. Honorable baleme kukuwabya tulabye ku balwadde tulabye ku balabu ebutabika nga gye bali n'abasawo banoonyadde ebyabasuula eddalu tebabiraba eddogo gyeriri era sitaani gyali omusajja azze akuwooninga ffe ku byalo tulina abasajja agamba ntoyita mu kibanja kyange n'okiyitamu n'okutuka enkeera tulinamu amaka ge tumanyi nti oyo bw'akugamba nti kino tosobola kusula nti ekitegeeza sitaani kwali ku nsi kuno era yeegiriisa. Omuntu asobola okuvaayo mu mbeera gy'olimu n'agamba nti omuntu oyo alina kufa oyo muntu taba mwangu.
Era omuntu oyo obubi obuli munda mu ye bweyolesa. Ntegerekese bulungi onalebo segirinya. Naye mbadde njagala osigale ku lwa Katonda. Gw'okole ekituufu ky'olina okukola. Nti musiraamu munnange nakusobya nsaba onsonyiwe. Ntegerekese. Namwe mwenna abagatta eddiini y'obusiraamu mu nsonga eno njagala babuuza. Bwe kubanga obusiraamu kusonyiwa, nga bwe mwagala Sheikh Umar asonyiwe segirinya nga tannamwetondera. Lwaki Makka ne Madina Sharia lo gy'eri? Kwata mukatono, jina emirimu gitambulirawo. Twetaaga abawala n'abalenzi, kola mu ggwanga lya Kuwait, bakola mu hoteli, kuba ku namba zino wammanga. Noti musanvu nya, noti mukaaga, musanvu mu bbiri, nkaaga mu munaana, nnya. Oba noti musanvu mukaaga nnya, kumi na musanvu, ana mu ttaano, abiri mu musanvu. Twetaaga abawala n'abalenzi, kola ngaba waiter, ne ba waitress, ne ba kirina mu ggwanga lya Kuwait. Sala le ba kirina. Eri milioni emu n'ekitundu salale waba waiter ne ba waitress milioni bbiri. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transporti, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka, ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka ebiri mutambulirawo, interviews zigenda maaso. Ate abakulu ba staff ba Uganda baabagambye nti sente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Bwe wandisomeze e Makka oba obide e Madina no bire Makka omukono bagutemako lwaki tebasonyiwa busonyi. So mumbeera zonna mbadde nsaba onalebo segirinya wetondera abantu bonna abantu baleme kwekwasa mbeera yo ya bulamu. Ate ekyokubiri nsaba otegeera abantu mu nsi tulina abantu abalungi n'ababi. Ekituufu oyina kyewakola. Segirinya nze manyi ku bizibu byo mu nsi eno. Natuukirirwako ne ku bantu nti segirinya yankola obubi buno nene nkurespectinga nga musajja munnange. Bino ebigambo mbigamba ggwe. Mu mbeera yonna ey'obusajja toyinza kusitula mulambo gwa mufu n'ogutwala mu maka g'oli n'okungana kyalo kisaanyeewo amakaage kimusaanyeewo. Wayagalizaako ku mwami ono okufa. Amazima ga Katonda olwaleero nze siyinza kumunyiigira ku byayogera kubanga omuntu akola ekibi n'akwerabiza Katonda. Bantu bangi abayingidde amasabo lwakumalawo bantu babaleeseeko jjogo era nammwe abamanyiira abantu mubagende empola. Oli n'asalawo n'agamba ebya Katonda kambyerabire naye ono ankoze kino kaŋŋende mu buli ssabo paka nga musiraanye. Abantu basiraanye, abantu balwadde ebimbe ne bibubwako eddagala, abantu bafudde, abantu baavuwadde lwa malogo. Segirinya wetondera akasajja kubanga wakakungirako ekyalo, wakakungirako abantu. Ndeta party tu segirinya nkimanyi tosobola kuwuliriza bubaka buwanvu. Naye mu kino kyonna njagala kugamba nti njagala wetondere abo bonna be wasobya kiri mu busiraamu. Nkitegeerekese bulungi. Ate era kiri mu buntu okwetowaza n'okukakkana n'okusobya n'okutegeera nti ekyo nasobya. Siyinza kujja mu makaago ne ndeeta mulambo. Omuntu w'otegeerera nti mubi kwe kusooka ne yeegaana omwana we ng'afudde. Oyo muntu taba mwangu, asobola okutambulira, asobola okufiirako. So mu bantu bonna be tunoonyezaako ebyobufuzi tubeegendereze, omuntu asobola okukukomyayo era asobola okumalawo obulamu bwo. Omuntu waga